Agomu mkubo gona galaga nti yesara toto yamazo kubanti agobesa mchala mkulu wa manikidu wanga Anatalia Ozi ku NBS Ankati ranga mchala no tachasobla kubanti alinya kusheyo mpola mpola. Binje vyo gedwa binje vyo gena maso no kubanti tusachinga no kubanti tukora research mpola mpola ranga jirikini kubanti kutusako right about now. Muga mutia bachariba femina mwela kubanti muta mwela fe mwela kubanti mtu wagara mwela kubanti eva mtu vimbisa achana kunyo kubanti anti Anatalia Ozi atali ku TV ngate waliwo ebigambo bigira mu masomo kubanti bitambula mu gwanga mpola mpola now yes munzikirize nsobola kubanti tumira ko batali bange mwe nabajibira ko mikwano mwebale kubanti mutambula na filmu kubanti mtu akalama kubanti eva mtu wesikana mugamanti yes ajugana mukamoli bwe moku mukutu obuchasanzo kubanti kutuletera amaulira gali authentic nafika tubereho nga tuguliriza mpola mpola ngala tumira ko batali bange Caro na Mutebi Caro, yes, na Mutebi Caro, nga wa Spark TV, abira mufiodi, kutumide ko chari wange, then, walione Viola Flowers, yes, Viola Flowers wa Spark TV, mchalo yo, mwalo yo, yali akula ku Red Pepper, nebawe, wabaya chari mu Red Pepper. Kutumideko nyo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 ny
manyira abakozi bonna abali ku NBS yefula kitebezo kuba nti mbu alaga nokuba nti yefula yasinga okuba nti akoleranga oboli yao alaga nga bayimirizawo NBS TV tulaba ku show era zezimu ku bamwite emanyikidwa nga NBS SNL sheno yali ya legendary Pasi MC kugata ne msajja mukuru amwikidwa nga DJ Faizo zara toto baba ito okuba nti bakola kole ba Justin Basi gana maso nokuba nti alemesa ba Pasi show era nga show yayita mu ba producer ba posha n'abasiganire baba nti bale mesa sheno era nga sheno yasobola okuba nti bagoba koba nanyiniyo Pasi kuva mwaka gwa 2010 oba 20 kuva NBS reyatandika Pasi azenga kola show yo mpolampola era nga yagitandika kone DJ Ivan oba Ivan Dreads oba Ivan DJ mpolampola nga bakola mpolampola ne bavaayo ne bakijamusa ekintu DJ Ivan bwe yagenda mu America kusalawo kuba nti aleeta DJ Faizo legendary bonna bano bali bakola mu club Siriki ebiseera ebyo jukira club Siriki zezimu ku club ejasinza okubereza etabu era nga bano bebaso kukukwata ekintu kya club kukiteka ku radio ne TV mpola mpola atujukira Pasi yomo yakolanga ne DJ Shiru wali ku Dembe FM dance party show kona there Shiru there Pasi there era bagira masu nokumante bachusa system mpola mpola wanono mu COVID oba mu lockdown yeno twagira masu nokumante tulaba ebintu obuli awe bichenyinga mpola mpola SN ne patani kokumante bajiteka abantu abenja oloku kuleta amuchara mkuru amakidwa nga zara toto yagira masu nokumante agenda anafu ya amantu webako na buku katana chali wa mnikidua nga Justin Bass bagi na mmasu nukumantu na fia abantu nanga atuala vale general MC Pasi nga show emujibu wako na inga muama anesa masama vude wa zara toto now ya genze mmasu nukumantu alwanyi sane chali iwe ya genze mmasu nukumantu alwanyi sa umchara tainabu zivu ya genze mmasu nukumantu oboli ya ombu konjira ebi gambo vitali vya njauro mchala mkula mnikidua nga anatali ya ozi nanga tuze tulabanti visere visinga mchala mkuru wa mnikidwa nga zara toto wakora ntali ya ozi watakora elanga ntali ya visele visinga wabanga akoze takora ne mchala mkuru wa mnikidwa nga zara toto abade akora ne mchala mkuru wa mnikidwa ne msajja mkuru wa mnikidwa nga road guys mtabanyi uwe mpola mpola elanga chintubaze bachitambu za mpola mpola nobody yao abantu wa wasinga bagame anti-combination nene kwa takana ngeri jibalibo nanti ba professional na inga ate babose utiba mimanyi zara toto kese maso nukumanti ya konje na mune vigambe elanga wetuogela karimo nobody yao mbo kamu vude mu mungalo atenga waliwo minje byogera abana bagamba nti mchala mkuru amanyikidwa nga Natalia Ozi oboli yao yafunye mkalifu asobola okuba nti agenda bulungi anonya akalulu mpola mpola engeje kiri nti yesimbye olubaga North kansala eranga yomu ku bantu abakyasinze okuba nti oboli yao bateka mu pese mu kalulu ke mpola mpola abamu bagamba nti yagenze kuba nti anonya akalulu eranga afunye leave mpola mpola naye nga atamulege tufuna mundeyo kiraga nti msajja mkuru amanyikidwa nga mchala mkuru amanyikidwa nga Natalia yagobedde oluvannyuma okuba nti mchana mune amanyikidwa nga yes zara toto agira maso nokuba nti amusabuka nokuba nti amusabisa nokuba nti amulangira nokuba nti amulabisa mpola mpola mubakamawe obali awo Natalia agenze okulaba ntajja bisi bula kusala okuba nti asulawo omulimu mpola mpola asobola kukonseptinga kukaria ye kubanga alaba bino ebya TV bigenda musula eddalu jukira abakozi ba TV ne radio mu Uganda abalina mentality yokuba nti bezala nokuba nti beruga banji obasanga nga tebakwatagana nga bakola ku station yemo banji obasanga nga tebakwatagana nga bakola program yemo banji obasanga nga tebakwatagana nga bakola ekintu kyekimo amawulire okweza lawo mu Uganda gwe mulimo okwero gano chafuka part of the job atasobola kuloga atasobola kuba nti alemerawo olonno okuzala atasobola kuvuma atasobola kuba nti awulirwa n'okuba nti oboli yao yes sisati mutwala ngo wakabi oboli yao nataji atasobola kuba nti avuma n'okuba nti ajerega nga zara toto bwakola wanono ba boss bayinza okuba nti balaba nga zara kolenye kumbe nga te nabala bibagamba ntuboli yao mchala mkuru amanyikidwa nga Natalia Watabo wetuogerera mchala mkuru amanyikidwa nga Natalia Oze akaliro mumye mba akalimo mumye wetuogerera mchalo notali mulukano atachakola kwen NBS aba mubagamba nti oboli yao yafunye liva bala bagamba nti ono jasi bamugobye bugobye tunabiulira tujabikutusako tujakongera gafefeta atuka
akutuse kwanti fe wano yeso si ya maulire na magezi atiwe alio kwanti we kuma atonya novuga batali bange mbagaliza Christmas enunji bambi noma komujoge mireme bambi tuwe kume bambi tusigalenga tulibumu bambi tusigalenga tuwagalana tetusigabu chai okulonda ketukwate kutekutwaula obulubugenda kugwa just next year inakuzo mezi 14 17 tunabatugedda wangu de ngatugena maso nokwantu tamuzola mungawe bade sono lecho nkusaba blood wange atwe kome ngawe buli atwela bilo kubantu chifolenga ku Instagram ko Santa Meet Me So 5 atsubukubantu gina mu system mpola pula big up on yourself deso bampita ntambi jimso.